Nero sigenda kurisayo era tutandikidde ku lukungaana olwabadde ku kisaawe kya Masaka Recreation Grounds luno lwategekeddwe kanisa ya House of Prayer Ministries International abakkiriza okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo beeyiye mu kisaawe kino okubeera ekitundu kusaba kuno era ng'abandi basuze mu kisaawe ate abalala zagenze okwera ssaawa 12 ez'okumakya nga bali mu nnyiriri nga tebaagala kusubwa kigambo kya Katonda. Ezo zolaba z'ennyiriri z'abakkiriza e Masaka nga bazze mu kusaba okumaze essaawa 24 okutegekeddwa ekkanisa ya House of Prayer Ministries International esangibwa e Makerere Kikoni ng'okusaba kubadde ku Masaka Recreation Grounds ku mulamwa ogugamba nti ebyakuggyibwako byonna bikuddire. Ku ssaawa 12 ez'okumaliri babadde batandise okujja kwosa n'abo abasangiddwa nga basuze mu kifo kino. Abakkiriza bavudde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okuli Masaka, Lyantonde, Sembabule, Bukomansimbi, Busia, Mutukula, Rakai, Kalungu, Bushenyi, Kampala, Ntungamo, Fort Portal, Jinja n'awalala. Abantu okuva yonna gye bavudde bazze balambika bye bafunye mu kigambo ky'omusumba Aloysius Bugingo. Bano bagamba nti tebasobola kusubwa ebigambo ebibazimba mu mwoyo ne mu bulamu. Nze kwebaza Mukama ku lw'obulamu bwe n'okwesabira nganzi nfune address njagala business engeri ye gye yayingira ekibuga nga talina kyali ng'avudde mu kifo kino nange leero nzize nsabe Katonda bwe nzirayo mu Kampala nfune address nga ye bwe yamuwa address siwasula wokka wabula ne House of Prayer Ministries International Land. Example lwasembayo ekkololo twavayo twali mu kusaba kw'amaanyi era we navayo nafuna ebyamagero bingi nenfuna n'emikolo ey'omusajja nankyalira kugamba Mukama ze nga atukola bulungi muzina enkungaanya nnyo. Babadde mu kusaba kuno nga tewali kusosola oba mulokole oba tali. Pastor Bugingo nsinga kumunyumirwako enjiri ye ekwatagana ku nkulaakulana omuntu gy'ayinza okwekulaakulanyamu kwegamba n'otaba override on someone nti yajja okujja mu kizibu. Waliwo lwe natega ledi eyo ne mmugwako naye ekigambo kye nasooka okumuwulirako ng'agamba nti bwe weesiba ku muntu n'olaba nga talina gy'akutwala mute. Abantu abatawuliriza bannange ekigambo kya Katonda muwulirize ekigambo kya Katonda kuba ffenna kwe tutambulira kwe tuyimiridde era kye kituzaamu amaanyi. Abavudde mu buvanjuba obw'eggwanga okugeza Busia balambise ebyebakyusiza obulamu nga bayita ku social media nga baagadde okubaawo mu buntu. Abateekere be Busia mbosimbaho beresa basubirese amaani sebuli bisaba bibitamu muli sala isaba nende ebintu kyosaba byose biri kyo bitamu muli tali Yesu ndebe Busia byose mbahesa ho mama wange hesa ho baba abana befo ndebe Busia bose bahesa nimbadahisa nasaye baloho bali. Abalala basiimye omukisa omusumba Aloysius Bugingo gwabawa ng'atambuza enjiri mu bitundu by'eggwanga okugeza Fort Portal okusaba okwaliyo mu May, Embarara okusaba okwaliyo mu June, Ejjinja okusaba okwaliyo mu July, mu Kampala okusaba okwaliyo mu September ne Masaka gye babadde. Twebaza Pastor Bugingo tutegekera olukungaana luno abantu bajja bo bayingira era tutandise okukola tetutoma. Muwulidde tutandise okukola bannaye buli ali ewaka yanguwa osambyeko gye osabe ogere n'omukisa guno ogwa leero ne yonna gy'akola enkuŋŋaana ntambula naye kati nfuna ko bayita okuba ejjinja limu n'ebinyonyi 2 nyingiza ssente ate nga n'omwoyo ne Yesu Kristo ali mu nze kati ko bayita okuba ejjinja limu n'ofuna ebinyonyi 2 wonna pasita wabeera mbeerawo nsinza bwe nkola. Byamukisa Ronald ne Owara Gabriel, Solot TV, Omunyo.